mukama yebazibwe bantu bakatonda abalungi mbabuuzaako mwenna mu linnya lya mukama waffe yesu kristu n'okwebaza mukama waffe yesu kristu olw'otusobozesa ogabanako ekigambo kya katonda ekigambo kye mu kaseera kano era nga nsuubira n'olwaleero obubaka bwengenda okwogerako oba oli awo buyinza okubaako eyo gwe buyamba okwongera okubeera nga odda eri katonda nange kennyini okwongera okubeera nga nzira eri katonda okwongera okubeera nga tubeera abantu ab'omwoyo okwongera okutambulira mu butuukirivu n'okwenenya ensonga lwaki njogera nnyo ku butuukirivu n'okwenenya kubanga ekisooka okwenenya katugeze omuntu bw'okola ensobi n'okikkiriza mutima gwo nti mutuufu nkoze ensobi n'ofukamira ne weenenya mundamu ggwe newoba tonafukamira kwenenya obeera olimu ekikulumiriza mwoyo mutukuvu aba akulumiriza ekintu ky'okoze kibi ekintu ky'okoze kibi ekintu ky'okoze kibi ekyo kyekikusindikiriza ne weenenya mu maaso ga katonda ne weebuuza lwaki nkoze ekintu kino ekiva mu ekyo n'otandika okudda eri katonda n'obaako by'ovaako n'obeera ng'olowooza katonda ekyo ne kikusembeza ate kumpi ne katonda ate oluvannyuma n'osanyuka n'okusanyuka n'ogamba oba ekintu kiri ekyabaddewo nakikoze naye ate laba ate kindeetedde okubeera ddala mu maaso ga katonda era kyekyo kye tulaba ekyogerwako mu 2 Corinthians chapter 7 verse 10 kugamba eyo ebanga nnaku mu mutima olw'okuba oyonoonya eri katonda naye nga eyo ennaku mu 2 Corinthians chapter 7 verse 10 olaba nti eyo ennaku ey'omutima oluvannyuma lw'okwonoona yeekuleetera okwenenya okwenenya ne kuleetera obulokozi so nga bw'obanga tuli mulokole obanga toli mukristaayo obanga tukkiriza yesu kristu munda mu mutima gwo ekintu kyonna bw'okikola ekivaamu sitaani akikozesa okutwala mu kufa naye obanga olina yesu kristu ekyo ate mukama akikozesa okujjukiza okudda eri katonda kati eyo enjawulo yensonga lwaki tulina okwogera kukwenenya kubanga abantu b'ensi abatakkiriza mu yesu kristu era abatalina yesu kristu mu mutima ye wamala okwonoona ate sitaani alaba engeri gy'akozesa ekyo ate omuntu oyo amutwale mu geyeena naye eno ewa katonda ekintu ekyo kikulumiriza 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 naye ate naye weokiremerako n'ogenda mu maaso ng'okola ekyo n'otakyusa ate era sitaani asobola okikozesa okutta ate omwoyo gwo nga ate gwe asobole okutwala omwoyo mu nnyanja ey'omuliro yensonga lwaki tulina okubeera nga twogera ku kwenenya oluusi oyinza okwesanga mu mbeera nga n'ogamba naye ekintu kino nga kizibu nnyo kyakuvaako ng'owulira kiri mundamu ggwe kitundu ku ggwe kiri mu mutima gwo bwe kityo bwe kyali ne ku mbeera dawudi gwe tusomako mu bayibuli bwe yali dawudi tulaba we yamala okwonoona yegomba omukazi w'omu ku basirikale be n'abeera naye era omukyala n'abalubuto n'azaala omwana naye oluvannyuma nabbi wa katonda yagenda n'abuulira dawudi ekintu kye wakoze ekibi mu maaso ga katonda era n'ambuulira katonda ekibonerezo ky'agenda omuwa era n'ambuulira omwana olw'ekyo omwana tagenda kukula katonda tamugenda mukkiriza kukula naye olaba nti dawudi yafukamira ng'asaba essaala eyo zaabuli 51 kuba zaabuli 51 eyo essaala dawudi gye yasaba nga asaba katonda omusonyiwa nga yeenenya olaba mu ssaala eyo dawudi yasaba mukama katonda amutondemu omutima omupya amutondemu omutima ogutukula azze bujja omwoyo gwe kati naffe osobola okusaba n'oga mukama ntondaamu omutima omupya ng'ogwo omutima omupya gujja kuba tegumanyidde biri byonna by'obadde osuubira nti muze guno oba muzibu gwakuvaako sisobola kukyusa nedda ekyo katonda akitulaga ku dawudi kitegeeza omuntu yenna asobola okukyusa n'ava ku mbeere kubanga okwenenya kwe kukyusa embeera kubanga bayibuli weegamba buli omu ajja kukungula ekyo kye yasiga kati okwenenya kwe kukyusa ekyo ekibadde kigenda empere oba omusango ogubadde ogenda okujja okuva mu ekyo ekibi omuntu kyakoze okwenenya kwe kuleeta enkyukakyuka eyo ate omusango ogwo mukama n'agusazaamu n'akunaaza n'omusaayi gwa yesu kristu ne gukunaazaako ebintu byonna nga toyinza kuddamu kufuna kibonerezo ekiva mu muze guli gw'oba wakola
Chovola bane Bible tulaba nti Yokana omubatiza John the Baptist bwe yalinga abatiza abantu yabagamba nti ababatiza n'amazzi olw'okwenenya ebibi ekyo tulaba mu Matayo chapter 3 verse 11 ne Luka oba Luke chapter 3 verse 3 era n'oba olabye mu Isaiah chapter 30 verse 15 kati okwenenya tulina okwogera ku kwenenya okwenenya kukulu nnyo okwenenya kwe kukyusa erinnya ly'omuntu ne liddamu butono eriwandiikirwa mu kitabo ky'obulamu ne liva mu kitabo ky'okufa nga yeenenyeza n'akomawo eri Katonda yensonga lwaki tulina okwogeranga ku kwenenya okwenenya n'okutambulira mu butuukirivu kubanga okutambulira mu butuukirivu kwe kuleeta obukuumi kubanga otambulira mutuukirivu malayika za Katonda zibeera naawe naye oba toli mutuukirivu malayika za Katonda tezibeera naawe tezibeerawo olw'ensonga mu ntandikwa Mukama aziteekawo naye gye twongera okutambula nga tudda mu kizikiza malayika za Katonda zivaawo kubanga omuntu oba ogenda mu kizikiza ate malayika ya Katonda kitangaala kati gwe kennyini oba osazeewo n'omutima gwo ogende mu kizikiza malayika za Katonda zivaawo we zibadde ne wajjawo dimoni nga yebanga yekulembera yekuwa ebirowoozo kino ekirowoozo kikugira genda keeno kolako bw'oti ne bwe tukomayo wa Katonda ne twenenya dimoni ezo zivaawo Mukama n'atuwa malayika ze ebirowoozo biri ebikyamu ne birekeraawo okujja nga tulina okutambulira mu mbeera eyo okuuma obukuumi bwaffe ate era obutuukirivu bwe butuleetera enkolagana yaffe ne Yesu Kristo okwongera okweyongera ne tutandika okulowooza ku bintu eby'omwoyo amaaso gaffe ag'omwoyo ne gatandika okubikkuka ne tuba nga tulaba ebintu by'omwoyo mpola n'oba ng'osobola okulaba nti kino ekintu si kirungi n'okivaako kino si kirungi otandika okulaba ebintu mu ngeri ey'enjawulo singa ensi bw'ebiraba ng'otandika obiraba obulala era mu mbeera eno ey'okugezaako nnyo okutambulira mu butuukirivu okwagala kwaffe kukula okwagala eri bantu bannaffe okwagala okukola emirimu gya Katonda okwagala Katonda okwagala kuno gye kwongera okukula ge maanyi ga Katonda agabeera mu ffe agatandika okukula ate okutambulira mu butuukirivu kye kituyamba okutandika olugendo lw'okubeera omuntu ow'omwoyo n'okufuna obumanyirivu mu bintu eby'omwoyo kuba tujjukire Katonda mwoyo era abo bamusinza mu mwoyo ne mu mazima Katonda abamusinza mu mwoyo ne mu mazima aye tujjukire Katonda awa empeera mu buli kimu ky'okola eri ye mu buli kimu n'okuwuliriza obuwuliriza ekigambo kya Katonda n'okitwala mu mutima gwo Katonda agenda kuwa empeera olw'ekyo okuyamba obuyambi obuweereza oba ng'okola mu kanisa oba ki ng'olina ky'oweereza empeera yo gy'eri okuyamba abo abatalina empeera yo gy'eri oba katugeze oli mukyala naye nga obeera osabira bbaawo n'omusabira Katonda amuyise mu bintu ebyo byonna kwega okusomozebwa kwonna okubeerawo empeera yo gy'eri kabeere muzadde ng'asabira omwana we era empeera ye gy'eri abantu bangi bajja kwewunya banaatuuka mu ggulu Mukama abalage empeera z'agenda okuwa abo ababasabira osobola okusanga omuntu katugeze mukyala wa Katonda oba musajja wa Katonda abuulira ekigambo kya Katonda naye nga okubuulira ekigambo ekyo zaali ssaala za muzadde we nga ye yabeerangawo ng'amusabira oba jjajjawe oba waluganda yenna nga ye yatwalanga obudde n'amusabira okutuuka ku ekyo ky'aba aliko ng'abuulira ekigambo kya Katonda oba ng'alina ebintu byonna byakola ebituufu mu maaso ga Katonda era eyo empeera abajja kulaba Katonda ng'agiwa omuntu oyo yamusabira abantu bangi bayise mu kusomozebwa okw'enjawulo olw'essaala zaabo abazze babasabira okuyita mu mitego gyonna egy'omulabe era nga empeera Mukama z'agaba zisinziira ku mutindo kwegamba ogw'obuwombeefu n'okugondera eddoboozi lya Katonda ky'ova olaba ne mu ggulu emabegako nabategeezaako mu ggulu waliyo naye emitendera gya mirundi esatu waliwo omutendera ogusooka wansi ogwabo abatambulira mu tuukirivu n'okwenenya era ne basobola okugenda mu ggulu omutendera oguddako gwe gwabo wano ku nsi abatambulidde mu kuyitibwa kwabwe Katonda kwe yabayita kuba osobola okutambulira mu tuukirivu n'okwenenya n'ogenda mu ggulu naye nga totambulidde mu kuyitibwako nga tewagenda maaso okola ekyo Katonda kye yakuyita okukola
kati ate omutendera ogusembayo waggulu mu ggulu gwe gwabo abaanoonya Katonda nga bw'olaba Elayija, nga bw'olaba Moses, nga bw'olaba Enoch, abaanoonya Katonda ku nsi nga bannabbi ba Katonda be tulaba mu Bayibuli, abo bagenda okubeera mu mutendera ogusembayo waggulu. Kati Katonda buli omu agenda mu empeera okusinziira ku ekyo kye yakola, ebyo byennyini bye yakola. Ate kabibeera ebibonerezo nabyo bigenda kusinziira ku ekyo omuntu ky'aba yakola, ebibonerezo bijja kuba tebyenkana. Kye tulaba ekyogerwako mu Matayo, Matthew chapter 23 okuva ku verse 14 yawo paka nga verse 15. Okugeza, oli wabanga asobola okwesiba bbomu n'agenda n'atta abantu era tagenda kufuna kibonerezo kyekimu n'oyo omuntu atajja genda mu ggulu naye nga ku nsabadde yeeyisa bulungi naye nga tajja genda mu ggulu kubanga teyakkiriza Yesu Kristo paka ku lunaku olusembayo. Kati abo abantu banjawulo bonna bagenda mu nnyanja ey'omuliro naye ebibonerezo byawukana. Ate waliwo n'omuntu nga tugeze mu Kristaayo ng'akkiriza Yesu Kristo nga yamanya n'amazima naye n'akola ebitali bituufu ng'akigenderedde ate n'ateenenya, oyo naye bw'agenda mu muliro atera ekibonerezo kye kyawukana kuba yategeerako ku mazima, kuba waliwo abatategeerako naye ye aba yategeerako amazima. Kyengezaako okulaga nti ebibonerezo nabyo bigenda kuba tebyenkanankana. Nga bw'olaba omuntu singa ajja n'awaayo mu kanisa ng'awaayo okuva mu mutima gwe, kaweeyo singi bitaano oba nnusu emu ng'agiwaddeyo okuva mu mutima gwe nga talaga muntu yenna, asobola okusinga oli omugagga aze n'ayimirira mu maaso n'agamba bannaaye, nze ngenda okuwaayo miliyoni 10 oba nze ngenda okuwaayo miliyoni 5, naye ng'akyogera ekkanisa yonna emulabe nti yawaddeyo n'omusumba amulabe, so ng'ate awa Katonda. Kyovala Bayibuli etugamba oyo anaakola ekyo empeera y'amaze ogifuna. Kyategeeza Katonda oyo empeera y'aba agifiiriddwa kubanga tawadde Katonda, awadde kulaga bantu, awadde afune ettutumu abantu bategeere kiraaso oba levo gy'alimu, abantu bamutegeere ng'omugagga. Ekyo Katonda tagaana kumuwa, naye si kulaga bantu. Ensonga lwaki ono awaddeyo akatono asobola okusinga oli awadde ekinene, kubanga oli awaddeyo ng'alaga bantu era empeera ye abajja gifuna bw'atyo. Ate n'engule zennyini, engule kuba tujjukire mu ggulu Mukama ajja gaba engule, ajja gaba ebyambalo eby'enjawulo era okusinziira ku mulimu oyo omuntu gwe yakola. Okugeza, ezimu ku ngule zennyinza okubuulira ezigenda okufunirwa mu ggulu, waliwo engule eyeyogerwako mu 1 Corinthians chapter 9 okuva ku verse 24 paka verse 25. Eno y'engule eyabawanguzi abo nga bagikuwa olw'okudduka olugendo olwo n'olumaliriza olugendo olwo olw'obulokozi wano ku nsi. Eyo engule gye bakuwa, engule ey'obutalya nguzi, eyo gye njogerako ey'okulwana olutalo olwo wano ku nsi n'oluwangula, yeyo engule esooka eyogerako mu 1 Corinthians chapter 9 verse 24 ne 25. Kati ate waliwo engule endala eyogerwako mu 1 Thessalonians chapter 2 verse 19 ne verse 20, engule ey'essanyu, engule ey'okusanyuka era yemu yengule oyinza okugiyita engule ey'okuwangula emyoyo, abantu abaabuulira enjiri abantu ne balokoka. Kuba buli muntu gw'obuulira ekigambo kya Katonda n'akikkiriza mu mutima gwe n'adda eri Katonda, ogwo guba mwoyo oba oguwangudde okudda eri Yesu Kristo, ogwo guba mwoyo oba oguwangudde. Kati eyo engule nayo gy'eri, era ezo engule egenda kuba eyakayakana ng'eriko amayinja agakayakana nga buli jjinja likiikirira omwoyo gw'abuulira enjiri ne gudda eri Yesu Kristo. Kati ate waliwo engule endala, engule eno ey'okusatu yogerwako mu kitabo kya James chapter 1 verse 12, engule ey'obulamu. Eno y'engule ey'okuwangula ebikemo wano ku nsi, ey'okwerekereza ne weefula kwegamba omuntu atamanyi kigenda mu maaso, omuntu atali ku mulembe n'owangula ebikemo by'ensi eno, yeyo engule ey'obulamu eyogerwako mu kitabo kya James chapter 1 verse 12. Kati ate wabiwo engule endala, naye engule nnyingi nnyo, zino nkubulirako ezimu naye ng'engule nnyingi nnyo ezijja okubeera mu ggulu. Kati waliwo engule endala eyogerwako mu kitabo kya 1 Peter chapter 5 verse 4,
engule y'ekitiibwa, eno engule egenda kubeera yaabo abaweereza abapasita ababuulira ekigambo kya Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Si abaayagala okufuna obufunyi ettutumu, naye abo ababuulira ekigambo kya Katonda emmere y'omwoyo ezimba omwoyo, enjiri ey'okubatwala mu ggulu, si ey'okubasuubiza obusuubiza ssente mbu leero olunaku lwo nedda. Enjiri etwala abantu mu ggulu ne bawona geyeena. Yene engule gye bagenda okufuna engule ey'ekitiibwa, era yene engule y'emu egenda okuweebwa abo abakola mu buweereza obw'enjawulo. Oli kabeere nga mu kkanisa omulimu gwe kwera bwezi mu kkanisa, ekintu kyonna kyakola eno engule gy'eri. Kabe nga ayambako mukyala wa Katonda oba musajja wa Katonda, kabe nga takola mu kkanisa naye ng'omulimu gwe gwonna gukwatagana n'okusaasaanya emirimu gya Katonda oba okuyambako mu ngeri yonna, eno engule naye gy'eri era Katonda agenda gibawa. Kati ate waliwo n'engule eyogerwako mu 2 Timothy chapter 4 verse 8, engule ey'obutuukirivu. Eno engule egenda kuba yaabo abaagala era abasanyukira okukoma okwa Mukama waffe Yesu Kristo. Eno okusinga egenda kubeera mu babuulizi, engule eyaabo abasanyukira era abaagala okukoma okwa Mukama waffe Yesu Kristo era abakwetegekera. Eno y'engule egenda okuweebwa abo ababuulira enjiri ku kitabo kya Revelations okubikkulirwa, kuba bangi tebaagala kubuulira ku kitabo kino eky'okubikkulirwa n'ebirimu. Engule egenda okuweebwa abo ababuulira enjiri ey'okukoma okwa Mukama waffe Yesu Kristo. Engule eyaabo aboogera ebyama ebikusike ebikwatagana ne Yesu Kristo okukomawo kwe. Y'ensonga lwaki kituufu tubuulire kukoma okwa Mukama waffe Yesu Kristo n'ebyo byonna ebikwekeddwa omulabe by'atayagala bangi bategeere. Ate tulina okukimanya nti Bayibuli era etulaga nti engule esobola okuggyibwako. Engule esobola okuggyibwako, kyekyo ekyogera mu kitabo kya Revelations chapter 13 verse 11, Mukama nga tugamba kwata onyweze engule yo waleme kuba omuntu yenna agitwala. Kati engule yo esobola okutwalibwa mu ngeri bw'eti, oyinza okuba nga olina okuyitibwa Katonda kwe yakuyita obeko obuweereza bw'okola, naye notatambulira mu kuyitibwa okwo Katonda kwe yakuyita. Kati bw'otakola ekyo Katonda kyagala okole mu bwakabaka bwe wano ku nsi emirimu gye, Mukama Yesu Kristo afuna omuntu omulala gweza mu kifo ekyo akole emirimu egyo gye wali olina okukola. Kati oyo Mukama gw'awa engule eyo. Mukama gw'awa engule eyo. Naye ekirala kye tulina okumanya, tulina okubeera abantu ab'omwoyo kubanga Katonda mwoyo era ayagala abo abamusinza mu mwoyo ne mu mazima, mu mwoyo ne mu mazima. Kuba obanga toli muntu wa mwoyo, olina ebintu by'otagenda kutegeera, olina ebintu by'ogenda okulaba mu ngeri endala. Omuntu ow'omwoyo engeri gy'alabamu musajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda ya njawulo. Omuntu atali wa mwoyo bw'alaba musajja wa Katonda, katugeze n'asabira